Polisi ya Kujinja Road bali mu kunoonyereza ku musango gw'okutta omuntu. Bino bibaddewo mu Hotel Africana nga lumu omwezi guno omwaka guno. Omugenzi ye Ayine bonus abalanye emyaka 41 mutuuze wa Luzira wano mu Nakawa division wano mu Kampala nga bade bagenze oba bade bagenda kola ki bade bagenda okulaba oba okwetaba mu concert ebaddewo mu show mu Kivulu kya Lydia Jazmine naye nga bade bakatuuka mu Hotel Africana omunda waliwo obuvuyo bubaddewo nga bade badduka balwanagana ye banne Liz ne Blessed bo baduse ne bagenda ne baleka Ayine mabega. Ate oluvannyuma waliwo omuntu yajja nabategeeza nti omuntu gwe bali mutambula naye bamukubya agudde eri wansi ali bubi. Ate ne badduka ne bafuna omusirikale ne bayambako okufuna motoka eri gye babadde babazze naye ne bamutwala paka mulago mu ddwaliro. Ffe twakosa ogwaffe ne tutuukayo mu kifo ekyo okulwanagana okubaddeyo abasirikale ne bakola ogwabwe bw'okunoonyereza ne bakwatayo suspect omu gwe bayita Kimera Sharif katali mu kaddukulu kaffe agenda kutuyambako okunoonyereza kye tumula okukola okufa kwa Ayine naye tutuusa okusaasira kwaffe eri family y'omugenzi. Magezi gye nnyinza okuwa promota wadde tuwulira nti obuzibu bubudde nti waliwo omuyimba omu bale bamugaana okuyingira wadde tugamba nti oba amagezi gye tuyinza okuwa promota anti bomanye nti waliwo abayimbi toyagala bajje mu Kivulu kyo bakubira essimu oba oyinza okubategeeza mu mukutu anti abayimbi bano ne bano temutukayo mu show eno. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nze Sheikh Kayire omusomi w'ekitabo era omusomi w'edduwa. Nkozesa kisunku kya kinyonyi n'embuusa omukisa byonna ebyakulema n'ebyagaana. Nkozesa kyoto kino kye bayita musetafiirwa. Nkozesa kisunku kya kinyonyi ekyo kisulagu n'embuusa omukisa. Buli muntu yenna ali e Bulaaya visa ziganye empapula ziganye buli kyokola tekiyitamu era gwe tonna kyofuna ekino kyoto kye nkozesa kye bayita musetafiirwa n'osumululwa emikisa gyonna egyalima okusumululwa mwabalina ebizibu balemeddeho tofumbirwa jangu ewange wa Sheikh Kayire kusumuleka ebizibu badde bukutawanya. Nsanga ku namba eno 07554 Yes, omulungi atwaba ku mukutu gwa Megatron Media. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ganja Fadi ge manya tuzokulika ntukuba tochi ku mawulira agatambula wano mu kisaawe kya entertainment. Tubasaba okusubscribinga okulikinga wamu n'okusharinga content waffe. So nakolwa tugenda kukuba tochi ku mawulire oba rumors. In fact tezikyali rumors kuba omwogezi wa police Patrick Onyango avuddeyo n'akinoganya lunyi nti waliwo obuvuyo obwali mu Kivulu kya Lydia Jazmine first born wali ku Hotel Africana olunaku lwali lwakutaano ekyaviirako omuntu mulambo okulabika nti aluggulamu obulamu. Okusinziira ku mwogezi wa police Patrick Onyango akakasiza n'agamba nti Kivulu ekyo kyafiiramu omusajja mulamba era nga bamuyita Ayine Boniface myaka 40 nga mutuuze w'eruzira y'omu ku badigize abakeera ku makya ne beteekateeka ne bambala engato okulabika nti bagenda okudigida mu Kivulu kino naye ebintu byajja bubi. Okusinziira ku mwogezi wa poliisi agamba nti waliwo akavuyo naddala ku mulyango. Akavuyo kano kaviirako abantu abatannategeerekeka ne bakuba omuvubuka ono oba omusajja ono myaka 40 n'agwa wansi. Yalina abakyala babiri kwaliko omukyala nga bamuyita Liz omulala Blessed. Mukudduka ono baamuleka mabega ng'akavuyo kayitiridde. Then ne wabaawo abaali bamulabyeko ng'alina abakyala bano ababiri ne badduka maaso okuyita abakyala nti omusajja gwe mubadde naye bamukubye embeera esi nnungi.
nga bafuna mu poliisi awo mu kufuna omupoliisi ng'ate badde eno emabega bamuddusa kipayopayo paka mulago emulago Mungu n'amujjulula mu mbeera efaananako bw'etyo. Naye ng'okusinziira ku Patrick Onyanga agamba nti waliwo omuyimbi omu eyali ajja naye nga promota tayagala ate muyimbi oyo kwetaba ku Kivulu kino. So wakati mu nsindikaganaawo mu kuyingira security y'omuyimbi ono nekola ensasagge. Kakati awo we baakubira omusajja ono n'alugulamu obulamu naye nga bagambye nti balina suspect gwe baakwata poliisi ya Jinja Road y'ebirimu. Suspect nga bamuyita Kimera Sharif. Era bakyamuyina nga bwe bakola okunoonyereza okuli thalale okuvaayo n'ekituufu. Kuba kigambibwa nti yakuba omusajja ono ye tannategeerekeka. Naye ngera bwannyonnyodde nti obuvuyo bwava ku muyimbi oyo yali ayingira nga promota tayagala atayimbe. So Lydia Jazmine ne promoter yali mu Kivulu kino tebannavaayo kola kwogera ku nsonga zino. Ate nga tulaba zingiddemu ab'ebitongole ebikuuma ddembe kitegeeza ziri sensitive. Naye nga zonna bw'ozitunula n'ozimulungula kiraga nti obuzibu bwali ku insecurity. Eno kese yawukanako n'eyali ku Kivulu kya Abitebye wali ku Freedom City ekyali kiyingiza abantu omwaka nti ye ekyamusibya Freedom City erina capacity y'abantu oboolyawo beetuuza. Kakati ate abantu abo omuwendo gwabwe gwalinnya ne babapakira bupakizi. Tujjukira bulungi nnyo nti ssaawa kasita zaawera mukaaga ku Kivulu kya Abitebye ne bakuba ebiriroliro. Ate abantu babagamba obudde bunaatera okulabika nti in fact nga butuuse n'okutuuka. Jjukira ennamba y'abantu yali nnyingi. Kati mu nsindikagano wano bafuluma bagende balaba ebiriroliro kwe kwenyiga kwe kukola kutya abantu ne bafeera. Ekyo kyaviirako Abitebye okulabika nti asibwa. Ndowooza gwe mulundi gwaffe ogwasooka n'omulaba nga ajjeeko enkoofiira. Omugenzi Katolo bwamunaaga kalabise bubi nnyo tekanyumira nnyo endabika ye n'etukuba enkyukwe. So ekikye kyalimuko okumenya amateeka ga poliisi. Jjukira nti omuntu yenna bw'aba anaategeka ekivulu ensonga lwaki bawandiikira poliisi. Poliisi n'etuuka ku kifo ekisookera ddala omulimu gwa poliisi providing security n'ojja okukebera embwezi ezikonga olusuze ezisookayo okumakinga sure nti abantu bali safe. Kyakubiri ababuulira capacity y'abantu bagenda okutuuza okusinziira ku kifo. Kitegeeza bye wagambye poliisi bwe bijjamu enjawukana yonna ku ebyo bye balabye oba ne bivaamu catastrophes nga zino bantu kufiiramu lwa mujjuzo kyekyo ekyasibya Abitebye. Kakati ekyali Lydia Jazmine kiraga nti wo waliwo okwenjawulo nti yali insecurity fujjo. Anti ere fujjo kati efujjo terisobola kujja nga security eri tight. Gano kimenyi abayimbya bajja mugundi n'eggaali ejja n'abantu 10 ddala bantu bino ebyagundi. Anti kati ebiseera ebisinga kati nga wano kyetwalaba wano wa ku zino Galaxy Awards zina ezaaliyo kiraga nti era nayo security yali njabayaba. Jjukira for instance ku stage eyo omuntu batuzesera okumwawadinga awadi oba okugimuwa. Najja n'abantu nga 50 banga 10 ku stage. Naye nga event eri well organized wano ku stage bateekawo ba bouncers oboolyawo n'abapoliisi abakugira ennamba y'abantu abo okweyuna stage. Then no providing security y'ensonga lwaki bakozesa ba bouncer bano simanyi biki ne bayambibwako ne security ya bulijjo. Muze tujjukira bulungi nnyo ekivulu ndowooza kye twaliko gwali mwaka gwa 2022 ekyatondeka ekiwaatule. Walaba Kamnense yali mu kivulu ekyo olwa security nti yali tight. Nga ne wabanga wazzeewo akavuyo konna oba catastrophe yonna olabira ddala nga security ebunye buli wamu. Security bagiteeka okuva eno we waali. Okuva mu kuyingira paka munda ne tuuka ne ku extent nga waliwo abaaleeya ne ba DPC bano bamayinja 3. N'ebweru yennyini batuuka ku. Nga be batutambuliramu. Naye toyinza kuŋŋamba nti eno embeera yabadde ku mulyango oguyingira. Ne bakola effujjo. Oba yafudde ekiziiro. Osegera nakyo kyennyini kisoboka. Naye okusinziira ku bannyonnyodde baga nti baakubye mukube. Kuba nga tufudde mu by'okuwolereza abo abayimbi. Yes. Bajja n'eggaali. Ati kakati kiri bweki. Bajja n'abaana batamiivu. Ekyeggaali ku bayimbi si gwe gusoose kuva dda. Kuviira ddala ku mirembe gy'aba Dr. Jose Chameleone. Eggaali zibaawo. Naye security buli weebanga njabayaba kireetera eggaali ezo okukola effujjo. Osegera naye security buli weeba tight
nowe gali amanyi nti sawa bina basobola omukwata kuba bana bala basobola okuteekawo embeera naye ne bakwatako nga babiri nina obuzibu nabano babowawo bawobiki abanyamabo empisa gye bayisaamu abantu si yemu newaabasira bakozesa amaanyi mangi baba baavu obusungu balina bungi batumbizi bebasangamu nakuga waya mazzi bana babagira bote babowa andi kati kanyama ye bamusasula shewedde bagandi bagenda muwaye ekyebiri okyegera naye ekyebiri ekyo nga kigenda mutambuza wiiki namba Kivulu ekirala ekya weekend kimusange kwekyo okitegeera kitegeeza obwavu buba bw'amanyi olaba n'amagatto ge bambala okitegeera ekigatto kinene egudde olubege kati oyo omuntu bw'ati aba n'obusungu obw'ettumbiizi kyakubiri n'abantu bano abajja mu bivvulu ebiseera ebisinga bambi baba batamidde ate omuntu bw'aba atamidde kantu katono nnyo aba alina kukwatibwa nga kyatika kuba eŋŋumi emu yokka esobola omuteeka ku ttaka n'alugulamu obulamu kati na wano ndowooza bw'abadde buvuyo nsindikagano oli ayinza n'okuba yabadde alina omulala gw'akanyugira eŋŋumi n'ekwata omugambo kagusaaniikire ya saddaasi yakoze eki ebyo bibaawo era abantu buli muntu aba ne chance waliwo omuntu ng'alinda akantu katono nnyo katuuke ku muyimbi munne for instance oba bano ba bloggers ab'enjawulo oba bannamawulire ng'obuli awo alina akakuku ku muyimbi oyo afunye ekivulu kye ekifunyemu okutaataaganyizibwa bwe kutyo ne batandika ottokomoka omugambo nti Lydia alabika yasaddaase biki naye ng'okufa munnange okufa kusobola okujjira buli wamu so Lydia tekigenda muleetera obuzibu bwa promota kiyinza obutaleeta nnyo buzibu okusinziira ku mbeera eyabaddewo y'ensonga lwaki okusinziira ku mwogezi wa poliisi agambye bakola kunoonyeza ensonga lwaki bakutte ne suspect ono Kimera Sharifu kuba liri lyabadde effujjo bwe libanga lyabadde effujjo abantu bajja mu Kivulu ne bayingira ne bakola effujjo lyabwe ng'abantu promota yaba talina buzibu kino kiwe ekyokuyiga abantu bano abatambula n'abayimbi omuyimbi agenda n'ayingira bano abasigadde for example bamukkiriza abantu nga basatu abawuzi b'obunyama bano abasigaddeyo ne bakola effujjo awo mu mulyango eritagambika okitegeera so jjukira tubadde mu mbeera y'amagaali mu mbeera eno gye tulimu infact ekyali mu mbeera y'amagaali biki ng'osobola okukola ekintu tugeze oli ku gaali ya muyimbi n'okuba omuntu nakkirira ekaganga omuntu bw'amala okukkirira ekaganga bwe bajja nga waliwo eyakulabye bajja kukwata gwe tebajja kukwata muyimbi kuba omuyimbi ye asobola okwewolereza ye infact yate baba bamuvunaana ki ng'ate gwe wakubye okitegeera nga bakwata nga bakuteeka mabega wa mitayimbwa ng'okangavvulwa so kino kibeere kyakuyiga eri abavubuka abo batambulira ku magaali g'abayimbi era kigambibwa nti noono omuvubuka eyakutte yabadde ali ku gaali ya muyimbi okitegeera so mulina kufunamu kyakuyiga then n'ekirala anti kati obuzibu bwe bujjira organization numbers kasita ziyitirira waliwo kye bayita VVIP bano ababeera ku table naddala setup ya Hotel African eyo Hotel African eno gye bategekera ekivulu bwe kikwata ne kimiima abantu ne bajja automatically waba wajja kubaawo ekintabuli nti waliwo ordinary tugeze abayingiridde emitwalo 2 wabaawo VIP baba ba mitwalo 5 abo batuula mu butebe buno obuli nnomu bano ba ordinary bayimirira then VVIP be bana batuula ku table neera waliwo ekivulu we kiyitirira bana bali mu VIP ogenda olaba beenyiza obutebe bwabwe babunyize eno nga mu table then nabana aba ordinary mitwalo 2 nga beenyize nnyo bali mba VIP setup ya Hotel African awo akafo katonotono so buli weka pipa ne kajjula automatically wajja kubaawo omujjuzo gw'abantu n'akanyigo kakati ate ye promoter ndi mukakafu mu nti ye kyaba ayagala Kivulu kyekwata na kulabako ku mbeera bwetu n'omuyimbi jukira abayimbi abo Ekivulu bwe kimusala batambuza drone zino ne baziwa eriyo vyo okulaga nti bafunye abantu oba balina engeri gye bakwata mu kamera ne bakuba obutwe bw'abantu kuba omuyimbi Ekivulu bwe kimusala automatically bannamawulire baba bajja kwogera ate bannamawulire boogera ne babbuloga kitegeeza
babanga abamutattana mba promoter abandi mutegese oyo alina amaanyi g'abantu simutegeke ekijja bweme nansala osegera yensonga lwaki bafuba nnyo okulabika nti babika amalibwa ago ekivulu bwe kiba tekyakuteyo bulungi so bwe kiba kikutteyo gwe omunyigo omuyimbi gumukolera bulungi nnyo ne promoter naye kiina engeri gye kimukolera mu ngeri emu oba endala kuba automatically abantu aba abafunye so naye nga ebimu ku birina okukolebwa mu bivulu nga bino kuba promoter bwagenda ku poliisi yabasaba ennamba y'abantu poliisi balina okudeployinga nti mujja kumpaayo abasirikale ndowooza nga 40 bajja kummala kitegeeza security erina okulabika nti enywezebwa wano Kivulu nga tekinnatali nga kikyali mu nteekateeka then na bano babawunsa ababeera mu bantu namba zino ezeeyongeramukko n'abasirikale anti bonna banaku omusirikale ne bawunsa ate balina enjawulo omusirikale naye agenda okwayuya bw'ati akawowo akavaamu ng'olabira ddala ekyokulya yakomye kirya ssaawa 3 za kumakya so abantu abakolera mu mbeera y'ebweto baba n'obusungu obw'ettumbiizi so nemmwe abantu ababeera mu bivulu mugezeeko okwefuga oyinza okuwanyisiganya n'omusajja ebigambo ng'omusajja mukaawo okukira omususa alina ebirowoozo bye yakanywa omuti gwe gw'enjaga ate enjaga erumya enjala okufaako obufi ng'omuntu bw'anywa enjaga aba alyanga kasaanyi kakati gwe omuleetako omuliro babawunsa babikozesa n'ab'ebitongole ebikuumaddembe babikozesa okukakana nga akuyisizaamu empi so security erina okulabika nti ekola ki etereezebwamu amukonkushuwa engeri bino gye bizze mu mawulire tujja kuwulirako ku side ya promoter ne Lydia Jazmine kuba Lydia Jazmine kyalina okuvaayo kwe kulabika nti asaasira abafamire y'omugenzi kuba ono yabadde muwagizi we eyakedde ku makya n'ayambala engatto okujja okumuwagira so okusirika kwe mu kaseera kano tekikola makulu kyalina okukola mu kaseera kano kwe kulabika nti avaayo asaasira abafamire naye nga promoter n'omuyimbi mu mbeera eno okusinziira omwogezi wa poliisi nga bwagezezaako okubinnyonnyola bo tebaabadde na buzibu bwonna so bwe bityo bwe byabadde embeera bwetyo bweri naye tufundikira tusaba Mukama Katonda omwoyo gw'omugenzi agulamuze ekisa then era n'okuyisaawo eddoboozi security eno eyongeremu bagyongeremu ko mu bivulu omuntu agenda okulya akasente ke ng'amanyi bulungi nnyo nti agenze mulamu ajja kudda ewaka ng'era mulamu Ganja Fadi gemanya Megaton Media gwe mukutu tubasaba okusubscribinga okulikinga wamu n'okusharinga content waffe. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.